Era bwe mmanyogera kebigambo mpulira nga biyiika buyiisi kubanga mbaga entwa eyalina okubaawo emyaka esatu egiyise yali ebulayo ennaku bbiri ebeewo yali mu buyinza mu kiseera ekyo yemu ku byeyasalira emabega yali ebulako ennaku bbiri COVID bwe yajja naye n'abanga afunye omukisa ogikola ki ogiggalawo kubanga yali egenda kubeera wakati mu Kampala ate ebiseera bye yatyanga nnyo obunkenke nga alowooza tuyinza okuvaawo ne tulumba waggulu mu State House naye kyali kya mukisa mubi naye ekintu kyonna bwe kijjanga kiraba ng'omukisa omubi ate kiba n'omukisa omulungi ekyo kyatwongera okwagalana ne mukyala wange kubanga twayita mu bizibu bingi tuyise mu kufa tuyise mu kuwaŋŋanguka tuyise mbaana baffe okubonaabona n'okusibwa tuyise mu miggo nze mpise mu kufa nze kennyini kale kakati atugenda kubanga abajaganya olujaganya olw'amaanyi ennyo nti embaga eno egenda fayinali kubanga Katonda tukiza kubeerawo. Mukyala Nyanzi nga nzeeko gy'oli oba erinnya officially tonnalifuna? Ya officially mpa sinnalifuna. Majorine namukisa Katumba. So erya mukyala Nyanzi lijja after? Weriri already, of course, kubanga si kuli nkaka. Of course, kweriri naye kati mu bimu ku bintu bye tuyize mu Ekereziya nga tuyita mu Tuesday class batuyigiriza nti erinnya eryo officially mba nina ddifuna nga tukoze obufumbo obutukuvu nga bwe tugenda okukola embaga yaffe ku Lwokutaano. But of course nze era boogenda mu biwandiiko byange ne bwe nasoyali nga avidavitiri erinnya eririko nze Majorine Nyanzi Katumba naye kati nozaabawo gye bayita maiden name. Erinnya eri agenda ddikakasa kankyogereko katono nti bwe twabadde mu kusoma Tuesday class tuba tukunukkiriza okumalayo ne mbuuza faala nti ye abaffe tubadde mu bufumbo n'omukyalo n'emyaka 2-3 emyaka egyo bwe tunaabanga tukola jubiri tunagijjukira fatha n'akatutema n'agamba nti egyo n'emyaka poteya tegibalibwa mugenda kutandika okubalanga ennaku z'omwezi 2-6 kale ne kitunyigamu nti nno kekali akagambo kaleeta officially ya manya tubasa bufumbo basanze mu Kereziya oba bagita kanisa oba kiwano ku lutikko musomye biki biki bye mbadde muyitamu abantu bye balina okumanyako biki ebibaddeko? Well, initiation
of marriage in the institution of marriage in the Catholic Church is ali enteka teka okutekebwa tekewa mu bufumbo mu kitongole ky'obufumbo mu Ekereziya Katolika kwa njawulo nnyo okusinziira ku byempulira awalala era Ekereziya njebeza kubanga eteekateeka obufumbo ate kumpi ekibeera kipu nnyo nekiteekateeka abantu okubeera nga bagunjufu mu bufumbo ne bakuuma nga baagalana ne bakola famire ezidisent nti bw'ojja mu Tuesday bateekawo Tuesday class eno ne bayigiza ebintu bingi ebimuva mu bikola mukwano ne Tuesday classes za omukwano obujja ekyokubiri eyigiriza okwagalana n'okugumiikiriganya tolerance mubeera mwegumiikiriza buli omu nayongera okuyiga munne egumya obufumbo egumya abantu ababadde mbanga mbadde muyinza okwawukana mujjukira nnyo ebintu ebyasomeseddwa mu Tuesday class kati baba preparinga bulungi nnyo ne mujja mukola ekiragaano kino nga temwekanga kyekange owulira ekyokwongerako zi haki obatakyaso tosobola kubanga eddiini ye bekugira temuli omuntu omu oba wa munno ne munna abawuwo nga temusobola kigattula kubanga muyise ekiragiro ekiteekateekeddwa ate nga waliwo n'abajulizi abawerera ddala ate ne mmale ne mukiteekako n'omukono n'envumbo twagala okumanya bwe mbadde omunda ababagambye biki bye mbadde mukola mu nsobi emyaka gina abiri nze ensobi ezange mukyala wankasoka azoogereko ndoza yasinga zimanyi ze batubuuzizza ze babagambye ndowooza okubeera nti tubadde tubeera wamu ng'omwami n'omukyala nga tetugattibwanga Kereziya eba tekiwagira naye bwe tusangibwa nga ffe bwe tubadde kyeva eteekawo kye bayita okutukuza kati sijja kugamba nnyo nti nsobi kubanga tukuumaganye tuzadde abaana tuweereza eggwanga tukoze n'ebintu bingi kakati tugenda kutukuza singa tubadde nti tubadde tuwenjerera yenjerera you understand eyo omwami ayenjerera eyo nange enyenjerera eyo that I think would be different ne twekuumaganye kati tugenda kutukuza so ebirala by'oyinza okwogerako maybe ng'ebibi ebintu obunafu bw'omuntu being human nti oluusi onyiga oluusi mufunamu ka misunderstanding bya bulijjo n'abatali bafumbe eyo babikola ki ya naye nga tewali nnyo chi sukakao nyanza muntu ali yebuza ku nsonga nga tonna ogenda ku nsonga eyo mukyali kibuzo kyombuza kizibu gumbuza ebyaffe byetukolanga ebibi nedda ffe ekisooka tuli bakulembeze tufuka ekyokulabirako tufuka ekyokulabirako eri abo abakola ebikyamu naddala bemusinga okulaga ku Spark TV ebyo byetubadde tulaba eyo bingi nnyo ebyokulabirako ebiri eyo so naawe obimanyi ebyokulabirako byomutera okulaga kino kyabadde bwe kiti sijja kwatula mannya so ebikolwa nga kikolwa kino nzijukira ebigambo bimwapostinganga ebya naivite ebityo ebyo you know obufumbo abafumbiddwa baba balaga ekyokulabirako eri abo abatannaba kufumbirwa katugambe nti ffe okubanga situfumbiddwa tubadde situsibye embaga z'abantu bangi nnyo nnyo miki wayini banjo mufamiri mwoka niye mikwano gyaffe gyonna gyetutambuliramu nerindako embaga ezigenda okufubutukayo omwaka guno kiyamani nga amaze okuwasa waliwo benawerekera ne bakigusa kati ndi wakati awo kati nsimbula omwaka guno embaga zijje zivewo ziggweyo nga situna bagenda wali
struggle inabanga ennyinyitira chikutwali chechi bade chikulisa normal emyaka 2 mwesa tu kuba twalabako ne mabega abamuga bamunaye babisalambo banyumba ebadde chali hey ati kati eliyo abambagamba nti obufu embaga enyuma mu buvuka ne kati yafegenda kuba yakabinyo kubanga genda gatawo bintu bingi ne kirala nozo omuntu okumala okweteekateeka mu bintu bingi nnyo n'okola embaga nakyo kirungi nga bingi nnyo tebijula naye nze ng'omuntu mbadde ne challenges nyingi nnyo obulamu bwange badde bwanjawulo nnyo bagamba nti nyanze esomera ku masomero 12 okuva mu P1 mu nasale okutuuka mu senior 4 towakana nazaalibwa mu lutalo ne nzaalibwa ne baganda bange kakati ati nyinza okuba nga nasooka nemba ne famire etali yange eyabakadde bange nga nina ogigusa ate ndyoka entandike ku yange ekyo kitwala emyaka gino gyonna gy'olaba okuba nti nno nalinga njagala nange okuba nti nandibadde ntambulira mu bulamu nga bakadde bange bwe bampasiza embaga oba nga abavubuka bange olaba bakadde baba babeerawo nnyo ne babakolera emikolo for me it's different nze obulamu bwange bubadde wanjawulo mbadde nina okusooka okupambana okutuuka ku kino kakati twagala okumanya omukolo gwa ddi tusuubire kino ekirala principal tali mu ggwanga naye tumusuubira okubaawo ku mukolo guno ng'omukubagenya abayite oba yetaabe ewengeri gy'akyali e London tusigire ekifaananyi ye omuntu alina okujja alina kuba naki kaadi za njawulo zakyuseemu ziriko ki naye omuntu yenna embaga yandisosigira bange eyanyanzi ne mukyala we kyekisigadde obukulu nyanzi omumanyi wali omuliddeko alina ebirungi bye yali akoze waliwo abaali bayiseeko mu mikono gye ne babeera b'amaanyi ekyo ekisookerwako mujja ku mbaga ya chairman Nyanzi n'erya muntu wawa tolyerabira kakati then ne ku lwa famiri yaffe mikwano gyayo so ne principal ajja kubeerawo I'm very sure ajja kubeerawo ne mwekereziya embaga egenda kubeerawo wiiki eno ku lwokutaano etandika ku makya 3 wano mu lutikko wano erubaga mpita mikwano gyange gyonna mu nsi yonna erina abalina access okubeera abajulizi bajje babeerewo ng'omukyala ono annaanika empeta nga nange gyemunaanika ate n'ekirala nga nkumba akagaati oluvannyuma lw'ebbanga eddene lyembadde mmaze nga siri akagaati ako nyabula kagati yako kabadde kanuma nga Bobby abawo nage nasembera ngino kwa mukwano gwange mulaba basembera nensigala mu kita wanunga nifula soma Bible yo banga ninga ina kyensoma nga kinuma ne kati ekyo tukigusiza Katonda mulungi ate ne Katonda okutu obulamu experience ya fe badde nzibu nnyo gye tuyiseemu emyaka esa ena egise tubadde mu bizibu bingi nnyo abantu batuka ne bugamba no gambo bembaga tebe yo kuba twagirinda before covid ne tumuyita mu ne waita wo mwaka ne tudda mu mulale mbaga te tujiraba mama kicho hizo bagamba yo wete sete so to ulilo te sawe no abagenda kutongoza mungu yanja ya bachala of course twete sete se bulungi mukama tuwadde ekiseera ekirungi omanyifa abakristayo oba n'abantu bonna abakkiririza mu Katonda fena tukimanyi nti nno Katonda aba ne pulaani ennungi esinga nti weewaawo covid yajja mu 2020 sitaani what the devil had meant for evil God has turned it out for good sitaani yalowooza nti tugenda kuswala tunakuwale tugwemu amaanyi oba oliawo twawukane tu naye Katonda n'amukakasa so twetegese kubanga mukama atuwadde ekiseera ekirungi ate tulaba nti it is the perfect time meeting zazemu ne zituulibwa oba zakomalula sente zibaddenga ziterekeddwa munnange ziri sente zona zagwawo twaziwa ba service provider ne bazikozesa ate bali bazikozesa webimuli abayabigula emmere abayagigula owatenti oba wamuwa sente so kizibu nnyo abantu waliwo abatusaasidde ne bakomawo ne bayimirira naffe ne waliwo emikwano egiyimiridde you know ngaawulya buwulizi luvuvumu nti embaga ya Nyanzi etuuse
kubanga twagiranga nnyo mu social media nawa olwo abatandikira uji kubanga lumu naba febe nyini ina bayo natandika okogera ibigambo ye alaba gutusande kuwaso inakwera mu struggle bulambu bonna ati nali mu buyinza alaba tosanide ekyo nacho nacho kuwasa tekikusanide so challenges ezo twatuno ziitamu naye abantu bambi bavuddeyo ne batuyamba ne baza baganda bange mikwano gyange abona bonna abatuyambye ni ba member of parliament abavudde ne bayamba Nyanza so meetings tezibadde za manyi nnyo naye kino abaawo mu mbeera eriwo mu nsi kye tujja okugenda nakyo however tujja kufuba okukola ekirungi ne wano mu lutikko wano wewasingidde obukulu mikwano gyaffe gyonna gyonna gijje ne bwe tuva wano tujja genda wano tutandika saawa ssatu ez'okumakya bwe tuva wano omukolo nga guwedde tujja kusinkana saawa mwenda ku Freedom City. Omukolo guno n'obwa mmeeya tubuulireko. Atabye kwatagana bitya. Omanyi obwa mmeeya kye kimu kubi nabwo buzimbibwa. Obwesigwa mu bufumbo, obwesigwa mu bya ssente, okubeera omukozi ennyo, ebintu bingi nnyo ebizimba obukulembeze, si bwa mmeeya bwokka n'obukulembeze obulala wano. Ebintu bingi nnyo ebizimba obukulembeze, so tokonsentratinga ku mmeeya bwokka ka ekyo tujja kisangayo mu maaso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Yeah, come on.